ye president wa mukaga dipi atandikibwa nga mukaga omwezi gwe 10/15 mwena omugenzi engineer Joseph Kasolo nga ye president general ya soka nga alina omugenzi Sebastian Kibuka, omugenzi Alphonse Ntale, omugenzi John Kasule, omugenzi Paul Nsubuga, omugenzi Kiddu ndoza n'omugenzi Louis Tiaba ne Serubiri Anthony. Abo bebasajja nkwatangabo mwatanu mwene okutuuka 5/6 twakyusa obukulembeze Matayo Mugwanya n'abukwata Matayo Mugwanya bwabuta mwatanu 8 n'abukwasa omugenzi Ben Kiwanuka yalondebwa mukulondo okwaliwo kwenkaga mugumu abasinga kyebatamanyi nti ekibiina kya DP kyekibiina ekyakulembera enteeseganya zonna ezaleeta independence ya Uganda kubanga munkaga mugumu DP bwewangula nekola government Ben Kiwanuka yasabibwa akole government y'omuddugavu abazungu batugamba fenne mu Africa e Tanzania e Kenya wano ne Ghana nadala abangereza amugali amatwali ga abangereza basukanga ne bakuwa kibaita self internal government oba wetwazi obwomunda ngo omuddugavu yakulembedde balabo banga munasobola baliuke baba obwetwazi wanna madala kale no mugenzi Benedicto Kiwanuka yalondebwa mu 6/1 nakola government y'omuddugavu esose era mu 6/2 ngenaku z'omwezi lumu March nalangirirwa okubeera prime minister wa Uganda mbereberi abasinga kibatamanyi naye twalina okulonda era wano mungereza nga bwe mumanyi bawaliriza nti tuddemu okulonda ogwokubiri kubanga mu 6/1 abamu baali bazize okulonda wajjawo okwegatta kwa UPC ne KY ebibiina bibiri ne byegatta ne bigoba DP mbuyinza era DP kyekibiina kyokka era kwali kusomozebwa kwa amaanyi ekyawaayo obuyinza nga tekirwanye nekigamba nti katulinde okulonda okunaddako era njagala okutegeeza nti omugenzi Benedicto Kiwanuka ne kabineeti ye gyeyali amaze okulonda baava mu ntebe obuyinza ne bukwasibwa Milton Obote nga 9/2. Ekibiina kya DP kyekibiina ekisinga obukulu mu ggwanga muno Uganda ku lukalu lwa Afrika kyekibiina ekyokubiri ng'oggyeko ANC ya South Africa yatandikibwawo mu 1912 tewaliwo independence party eriwo okujjako ekibiina kya DP ekyaliwo ku independence n'okutuusa kaakati kale no ekiba kyakubiri mu Afrika yonna ekyandibadde ekyokubiri kyandibadde kya Kwame Nkrumah Convention People's Party CPP naye ekibiina kya Kwame Nkrumah bakiwera nekivaawo naye nabadde kegana omwaka oguwedde nendabanga muwala wagezaako okukizaawo naye tikinaba kukwata okubeera kuludde oluvuganya gavumenti si kyangu abantu bagenda ne bagamba naye nga situulira omuntu okubeera kuludde oluvuganya gavumenti n'omalako emyaka 10 n'okwata 3 n'okwata 5 nga kaakati bwe tuli otugireko enkofiira DP atandikibwawo nga 6 omwezi gwe 10/15 DP kyekibiina kyokka mu Uganda ekisobodde okukyusa obukulembeze okuva ku mukulembeze omulala n'akwasa omulala nga tewaliwo okuyiwa musaayi n'akwasa omulala era kati president general gwe tulina honorable Norbert Mao Obote byaddirira mu bimanyi paka 6/6, 6/7 tusa lwe yawala ebibiina bwabiwera abakulembeze ba DP bonna kati bwono wenjagala mumanyire abantu baga ne DP etajja mu buyinza kakati wano 6/7 bakulonda mu 6/7 Obote okulonda n'akujjawo n'alangirira state of emergency wano mu Buganda mujjukira obwakabaka abujjeewo bintu byonna bitabudde ensagi food republic mu 6/9 abakulembeze ba DP bonna yabasiba era ebibiina n'abiwera nga kibiina kyokka kiri kimu UPC Benedicto Kiwanuka mtu aleluzira Semogerera mtu aleluzira Sebastian n'abakulembeze abalala mugenzi Kakungulu n'abalala paka 7/1 Idi Amin lwe yakwata obuyinza n'abata bw'abata ate laba 7/2 bwatta Benedicto Kiwanuka yali omukulembeze wa DP ezo zonna kusomozebwa omukulembeze afudde abantu babunye emiwabo gavumenti y'amagye njagala ombuulire ani yandisobodde okuteekawo kuba Amin bw'amala okuwamba n'agamba nti ebibiina byonna mbigyewo ebyobufuzi mbigyewo 7/1 paka 7/9 awo DP yandifugiddewa njagala ombuulire titwalina mundu titwali b'amagye ebyobufuzi babigyewo ebya demokrasia w'ovuganyiza kakati 7/9 Amin bamugobye
chinana tulonda Dr. Semwogerere okulembera ekibiina era DP mukimanyi nti okulonda kwa chinana ya kuwangula abayipisi ni bakubba era yensonga lwaki President Museveni yagenda mu nsiko yenga agamba nti akalulu kabiddwa okuna kusomozebwa kakati mukinana DP kyekibiina kyokka ekyafiirwa ababaka baakyo mu parliament batanu nga babakubba masasi omugenzi Afrikaan Ssembatya omugenzi Ssebuggwawo omugenzi gundi yali ava mubende amini yali ava tolo n'omugenzi yali ava Rukungiri abo n'ababata they were members of parliament abakulembeze ba DP banji basibibwa ne battibwa paka kinana mu mukaaga President Museveni bwe yajja naga nti ebibiina mbiweze tibiva ku bitebe bisigale ku headquarter twandikoze ekyo paka 2-5 lutwagenda mu kooti ne tuwaba kooti ne zisalawo nti NRM kyali kibiina era kiteekwa okutta ebibiina ebirala kaakati awo we tuvudde n'okutuuka kaakati olwaleero twandibadde twetaaye gavumenti ya NRM President Museveni yakateekawo etteeka lye bayita Public Management Order Act eryo likugira ebibiina okwetaaya era yensonga lwaki olwaleero twagala okwezza obujja tusimbe Nakakungu DP kyekibiina ekimanyiddwa okulwanirira demokrasia okulwanirira obufuzi obw'emirembe ate obw'amateeka ekibiina kya DP ffe tulina federo mu DP bwe tumala okulonda president tubeera ne vice president regional kati wano mu Buganda tulina vice president wa Buganda atwala Buganda region yonna ye honorable Ssebuliba Mutumba mudwawuli omubaka wa Kawempe ya Maserengera oyo vice president kakati mu mambuka ga Uganda the northern region yonna tulina omwami Alima Santos ye vice president atwala ekitundu kyonna ye vice president Mao kakati mu western region tulina Imamu Makumbi oyo atwala western yonna Tooro Bunyoro Kigezi Ankole ezi zonna kakati mu eastern eno Busoga Teso Bugisu yonna yonna eyo mu east ebuvanju tulina vice president ye Yusuf Mutembule lawyer musajja mukukutivu lawyer aina lo chambers mbale biki naye kakati region zezu buli region yekola mu mulimu wana ba Buganda batandise era bagenda maaso mu west bakikola mu north bakola mu east bakola kale nno ate mwana nga batamanyi ebya 5 y'ekibiina kya DP ebweru wa Buganda abantu bawagidde nnyo ekibiina kya DP mu nkaaga mu ebiri Buganda bwe yazira okulonda ekibiina kya DP kyawangula ebweru wa Buganda wonna era singa tigwali mukago ogwaliwo wakati wa UPC ne KY kubanga KY yaddira ekitole kyayo n'ekiwa UPC naye nga mu babaka abaali bava ebweru wa Buganda mu Ankole mu Tooro mu Bunyoro mu West Nile mu Acholi Mulango Mukalamoja tibali Baganda era bali bakulembeze ba Democratic Party era obote bwawire ebibiina by'obufuzi mu 1969 abantu abaasigala ba member ba parliament ne bagaana okusala eddiiro okugenda mu UPC tibali Baganda bali ba DP omugenzi Gino Bonyo yali ava Acholi omugenzi Martin Okero yali ava West Nile omugenzi Gasporoda yali ava West Nile kakati umwami yaliwo Boniface Byanyima yali national chairman yali Mbarara akyaliwo yali ava Mbarara n'omuyindi mulala wamuyitanga DA Pate awe basajja abataasala ddiiro kale n'omuntu okukugamba nti DP eri wano mu Buganda weka abatamanyi byafaayo bya DP mu kinaana akalulu konna kawangulwa n'ebweru wa Buganda kale nno ekibiina kya DP tiwaliwo kakyalo gy'oyinza kugenda mu Uganda njagala oli akuba essimu akugambye nti ku kyalo gundi siraba we mukulembeze wa DP kitegeeza nti tuli National Political Party kibiina ekiggwanga lyonna kyemmanyi nti abasinga beyita ba movement oba oluusi naye tibamanyi na history ya movement tibamanyi nti movement baani abaagireeta mu buyinza akalulu ka DP bwe kabbibwa Museveni yafuna akalulu kamu kaali ka Kiyonga eruwero gye yalwanira abaka bonna baali ab'eruwero baali ba DP kakati gwe bwevaayo n'ogamba mbu DP terifuga kubanga bwavu President Museveni sente zaagaba yajja wano nga tayina era singa omutunuulira nze nali naye mu peace talks e Nairobi ng'ayambala kawunda ey'emikono emimpi n'essaati emikono emiwanvu naye olwaleero siriti zaakuba ezo sente za gavumenti kandi bano abakuba amasimu bano aba buli lunaku nze mpuliriza nnyo radio bebamu
bebantu abasasulwa government okulanga batuddamu bwebiti bwokugenda mu government tikitegeeza kubba okujonga amanyira kubba dipeli kumazima na gwenkanya era tujja kuwa government enyonjo etali mu kubba. President Museveni nze ndi member of parliament mu myaka okuva mu budget ya 2010, 2011, 2013 twamuwanga obuwumbi mukaaga kibaita presidential donations sende zoku gaba kubu gabi ubasa wola bagenda agaba u kubanga ya tuga nti umanyi nina majega ange abana baine bizibu bale kaba amulikuwa amajega afa bandamu andu teko kubawa ya kandu uruwale ilu njogirira budget ya 2013-14 umutu ya funango obuumbi mukaga kati aliku buumbi chinana utegeza chichitegeza 8 billion sende zoku gaba ubu gabi kati wanaba kuba masimu wanaba gamba mbu mulibabu kwebofuna kubanga njagalo kutegeza obumje chinana nga wabadobu tude mchitundu wabanguwa wabakubia abali ya bugerere nabade bugerere joo saba saja kabaka ngali bugerere nenda bingudu nga bezili ya bugerere nenda bamazi abantu jibaka haba obumbi chinana nubuteka kungudu wabaku mazi puli mtu wafuna mazi neka kati wukuba wafuna hibu nubusendo wukuba wakuba masimu wuna abu uzanti dipi ya lijambu yinza tuja kujambu yinza nenga situze kuba fetukoze sa brain power si manyiga mundu si manyiga kweti kabita si manyiga kweti kama inja neche tuita brain power kweze sobongo nuogenda mubuyinza kubanga bubu ugamba nti dipi ya lijambu yoyega la tukoze se manyiga chikachi tukoze se mungu haa febu